Basajja oluusi abalala ba opposition, fe abakazi ffe ba NRM. Nga tutuukirire, nga tutuukirira, singa tetubonaabona, naye tebatukkiriza. Tomanyi mbeera ffe gye tuyitamu. Ffe tunoonya obululu, ffe tusamba ensiko, tunoonya akalulu, be batuvuma bisatu, bwe twogera mu mayumba. Tusisinkaneko naffe. Ono omukyala si yegwe ow'entaawo? Tutuusa okwemulugunya kwaffe eri maama Janet etubadde nayo olwaleero mu kisaawe Kololo nti tetusanyuse. Abantu bawadde ka transport kaffe akatwala eka, batuyisizzaawo. Tulina wano ku ofisi y'NRM, tetulina transport. Buli gwokubira bagamba tujja, tujja. Kati essaawa eno nti mugende, munadda enkya, naye tugenda kuba tutya wano tuve ku kyalo gye tubeera? Naye tukooye okututambulizanga obwereere. Bwe tubeera abawagizi, ngeriyo nti tubajja tuwayo akasooda, ne bwe luba 1000 1000, luwe munno, kuba twerekereza emirimu gyaffe ne tugenda oba kukunga kalulu oba ne tugenzewa wonna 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 mu miitingi zonna tubeerayo. Naye abakulembeze baffe betuteekayo batutuusize ebirungi tetubifuna. Teri mmotoka evudde Kololo nga tebagiwadde, nga abantu tebafunye sente zaabwe. Sente tezibadde za kulinda mbuza ntya. Sente baziwadde abakulembeze baffe betwalonda. Kati aba owaffe ye Esther Baloma ow'emukono, nze ndi ntaawo, naye tukoze ebintu bingi nga tuyitamu eyo embeera. Naye leero olaba tukoze kino, tunyigiriziddwa, tubuzayo ennaku 4 tugende tulonde. Kiki kyosuubira okuva mu kino kye tuliko kati?